Ku ofiisi. Oh, bannange, sorry. Ono driver yaleese obuzibu. Yaleese obuzibu. Namugambye kukeera kyokka saawa zigenda kukoona 2 tannatuuka ate nga nasuze mugambye tulina kukeera ku makya. Banninde, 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 banninde ku ofiisi. Sekuritale wange, sekuritale mwali mu ofiisi. Kakati gamba sekuritale abawe foomu ezo bagira baziyitamu. Nzije, nzija, ngenda kusala amagezi kanzije in 30 minutes ya ngenda kuba mbatuuseeko. Bambi bebale, webale, webale. Okay, batendinge, mugamba sekuritale abatendinge abawe list, mubateeke mu waiting room. Okay, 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 okay. Kale kanzije bambi. Sorry, sorry. Muntu sawa kumi, esawa emu ezaabwe ziringanga omwaka. Omuntu oba bannaye bano baakula batya? Yes, yes, come in. Mzee. Good morning, mzee. Good morning. Naye kakati sawa meka zino? Ah, nedda mzee, muluke Sawa funye meka puncture. zino? Nafunye puncture, ate badde mayiza mbudde ne jam, nsanze jam muyitirivu nnyo mukama wange. Naye nsonyiwa. Mulimba, emirimu mugikutte ng'egyabajjajjammwe, egyabanyammwe. Nedda mzee, nsonyiwa mukama wange. No, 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 no. Buvunaanyizibwa bwa kika ki? Singa nze emmotoka nze nabadde nsuze nayo, naalibadde nagenze dda, naye otegedde gwe wasuze n'emmotoka. Twasuze n'appointment ya kukeera. Puncture. Emirimu gyonna egyabadde mu ofiisi gye saamaliriza wagirabye. Puncture mukama wange. Maze era bw'olaba emmotoka, eriko spare tire gwe ntaddeko. Yafunye puncture. Naye mbadde natuka mbudde ne jam nenankwatizako. Kati bwe nkuggyako omulimu olwo, anti kati oyo nze jamu namugaana omumbuulira. Nze jamu kasoomanya nti nno ekikugaana okukeera nga wategedde nti jamu ajja kukwata kiki? Mukama wange, Mu budde bwo obalanga obudde bwa jamu. Nze tombulya, abalala bonna abatuuse dda ku mirimu basula mu nsi ndala. Mukama wange nakedde. Mupiira puncture. Emirimu Puncture. mugiteekamu omuzannyo. Puncture Please, ina- Musa, emirimu mugiteekamu omuzannyo. Nze tojja kuddaawo ate bakiraya nti balabe nze nga atali serious olw'okuba ate gwe otuuse late. No, no, ekyo tekirina makulu. Kakati Ye omulwadde yasuze atya? Omulwadde bakedde ne bankubira, era byebyo byonna. Obwongo bwa muntu omu bwetisse kino, bwetisse kiri, bwetisse kino. Naawe kennyini gwe nateekawo okubanga onyanguyiza embeera, ate naawe otadde ku bwongo. Omulwadde, in fact, omulwadde bakedde kunkubira ku 10. Yes, sir. Nti kakati, abasawo, badokita bamukkirizza okutandika okulyayo, okulyako, okulya. Kuze bulungi. Atandike okulya. Operation yatambula bulungi nga luli wakimanya, naye kati bamukkiriza atandike okulyayo obumonde. In fact, mbadde ngenda nakwerabira. Era ebyo byonna Kyakoze bulungi mzee, ekyo bamukiriza okuddamu okulya. Bannange, omupiira oba gwa oba nalinye musumaali oba nalinye ki, gundetera ebizibu omusajja n'akira okuyomba obuyombi. Bannange, ansoboza gwe. Obumonde naye baagala bwa boyiro. Boyiro. Baba baagala boyiro. Tujja kunoonya. Bafunire obumonde. Yes, sir. Ya, obumonde, naye omujjanjabi ye si wa bumonde. Ye abaana- Madamu yekka gwe bagambye okulya obumonde. Kati omujjanjabi osobola omufunira oba amatooke ne fish, n'ebyennyanja. Obalaba ndowooza bandi bubi, bandi bubi. Obafunire amatooke n'ebyennyanja. Kakati kyogenda okukola, ogenda kukozesa boda boda. Gwe okozese boda boda, ojja kukozesa boda boda okole ki? Oyanguwe wali, obawe bo bajja kusigala nga beekolako. Olinye boda boda onsange busanziwa ku ofiisi. Kati kanze nziruke nvuge kaŋŋende. Kakati bw'ogamba bagala baboyiro, naye mbugulibwa kubanga restaurant ezisinga zisika busiisi. Kati anti kyoba okola, ate ogenda mu restaurant, amanda weegali mu sito, oba gasi mwali, gasi yawedde mu situnasamu. Kati ojja kukuma esigiri, ofune amanda mu sitowa, esigiri amanda mwegali, esigiri weeri ku masigiri, bugule wali katale, obuwate bulungi, obafumbire boyiro. Waggulu wa kikabada mu ffumbiro waliwo container, obateeremu, opakinge ey'omulwadde neyakyo, olinye boda obatwalire. Kwegamba ngule bubisi? Egula bubisi, owaate akambe, byonna webiri mu gundi mu fumbiro. Owaate obumonde ow'amatooke, omuwaatire ne fish obafumbire, naye wa fish ye ne bwosiika Okujjako omulwadde ayagala boyiro, so obatwalire. Naye kyesitegedde kati ate okuvuga oba kati Aa, kati kaŋŋende kaneetwale, kaneevuge neetwale, kuba kati byonna birina kukwataganyizibwa wamu. Ate tunaabikwasaganya ti omulwadde gwe tunaaleka, madamu tumuleke mu ddwaliro nga atayagala ekyokulya? Nze kasita nsobola okuvuga, kanvuge ŋŋende, then gwe omalirize ebyo. Bw'oba omaze osibawo ekisumuzo ojja nakyo, toleka geeti nga sinzigale. Eh, ah, mbadde neerabidde, mbadde neerabidde. Ah, ojja kugira, ojja kunyambako era kyova olaba ebintu bino ebyawaka byetaaga bakyala. Kati mbadde neerabidde, zino zengoye zokka zensigazzaawo okutandika n'enkya. Siina ngoye zengenda kwambala. Ojja kukebera mu kiseera ekyo ekiri awo mu lukuubo, ezo engoye eziri awo, ononderemu essaati nga 6 n'empale nga 4, ah, ozinjolezeeko, ozigolole, oziteeke, kubanga eh, ezo zinamazaako ewiiki. Ate nga bwetukola ki, bwe tuyiye ekirala. Infact oba ofumba ngeno bw'oyoza bwona obimaliriza, ojje. Mukama wange, Eh. sikutegedde bulungi. Ongambye ngende omumonde nze mba mbufumba, Eh. ate ongamba nze mba nkwoleza engoye. Eh, naye kati Lindako, mukwano. Kati ate Toli mukozi wange. Ndi derevawo. Ii, siri mukamaawo. Eh, naye ate nze nvuga mmotoka. Ati kakati emmotoka gyogenda okuvuga, ŋŋambye kaneevuge onyambe ku bino ebisigadde. Kati ate olwo ekyokuvuga tofaayo, kaneevuge leero nkolera ku bino, kuba munange gyonna emirimu nyina ogikwasaganya. Naye kati nze onziza ate kati mu kwoza, kufumba. Ii, taata, ate nze kati nno mbadde simanyi nti mba nkukaluubiriza, naye newe bwemba mbakaluubiriza, kati bireete kambyekolera. Ate naakolaki? Siina mukozi, siina muntu asobola kunyambako. Eh, kati Naye kati nze ndi wa mmotoka, nvuga mmotoka. Singa ontumye mu katale, ontumye mu ddwaliro, ontumye wasigala, naye okugamba ali kati nkufumbire, ali kati nze nkufumbira nti notukira ngamba nti Kati ndekeyo okugenda okukola sente ezinakusasula mu birala, njoze ng'ate wooli gwempa omusaala ogw'omwezi, musajja Musa? Wangi. Kale oba toyagala, it's okay. It's okay, munaye, leeta. Nedda, si kyeŋŋambye mukama, twategedde butegeezi. Okukola njagala, naye emirimu egyandeesa egya gye nawandiikibwa, gyampandiise, njagala okukola, naye kati okuŋŋamba nti ŋŋenda ate Gwe gyoyagala okukola. Eh, oba Naye ate ne okalubiriza. mukama wo alina emirimu emirala gyayagala omuyambeko. Abo bo nkalubiriza. Nkukaluubiriza? Saagala kukaluubiriza. Nziriza, nziriza, mukama wange. Okukola njagala, naye okukola egyandeeta si gino. Toyinza nga ate kufumba, kufumbira. Kati engoye tojja zooza? Saagala kufumbira nze, ofumbira madamu. Nze omanyirira okulya kwange kutono. Oba oba kuyisiza bubi, it's okay, leeta. Kanjoze. Eh, munnange, ebintu byako. Ah, ah, enfuufu, ah, enfuufu eri mu kisenge ne bw'otaasiimuuleyo, naye wano mu ddiiro wano omuntu watuukira osiimuulawokko amazzi goyozezaamu, osiimuulawokko newabeera walungi, newalema kulabika bubi. Kitegedde? Nyinza obutasobola. Tojja kusobola? Sijja kusobola. Fine, ndeeta, mukama wange, leeta Kati sente. mutuufu, kati naba engoye zino zenagiddemu, kati nsimula ntya wansi nga ndi muzino engoye Funamu zenagiddemu? ekigoye muli kuzogenda okwoza, funamu empale emwoyambale ziri oziteeke wabbali. Bw'onoomala just okusiimuula kikujjako ngalo. Kansimule. Banna. Ah, ah. Ah, kati Musa, Musa. Wangi muzeeyi. Bw'oba omaliriza okugolola n'oteeka wali, bw'omala Nina okusiimuula zigolola. Ate nayambala zitali ngolole. Sinza ngenda kusiiba waka nga nkola gyawaka, kyenkana ndi house boy. Ah, ekyo sina kikugambako, oli driver wange. Nfumbe emmere, nginyuge, ngibobeze, nkwate mutuufu? Nedda mutuufu. Ani agambye oboobeze? Bw'omaliriza, bw'oba ogenda okwoza, onyambako, waliwo baketi eya green, eya green erimu short zange, boxer zange, eh, ozoza onjolezaayo ssatu eza day to day, zijja kummala. Fine. Ah, nedda mukama wange, nedda, asigenda kusobola. Kati sobola okwoza boxer zo, sigenda Naye kusobola. mujja musaba emirimu, muba magonvu. Kati nkulagirako ku mirimu egye cultural activities, ate owoza nedda, nedda. Nedda, tebagipandikako mukama wange. Awo oba otusowala. Nze njoze engoye zo, njoze eza mukyalawo, kati uyo boxer zo, kati manyiddeyo boxer zo oba mulimu n'obuto obwa mukyalawo. Nze era nga Ah, njoza. ekyo sina Ah, kikugambako. nedda, okuba kunjikiriza. Kati oba toyagala, bireke, bireke. Bwakwata waki. Bireke, tambula ove ne mu maka gange ne mu nju yange. Genda. Kati ngenda ku motoka, babange kuwandika motoka. Nja kwevuga, nja kwevuga ebyemotoka yo. Wakeera enkya n'ogula ku motoka yo. Wapandika kuvuga motoka. Kati nkuwanduukuludde, nkuwanduukuludde, nja kwevuga nga bwe nakuwandiika. Obanja sente meka? Sente zange. Sente Omwezi meka? ogenda okugwako. Sente meka? Guno Ogenda omwezi. okugwako wagumazeeko. Ate ekyo ngobye. Leero ennaku z'omwezi 10, ate nkuweza omwezi omulala. Gwongobye. Ennaku 10 buli lunaku.